ekisooka sijja kusayininga muntegedde ekiŋŋaana okusayininga ne musajja mukulu ne musajja mutegeevu manyi okusoma ababa bakyamuukiriza nga basayininga mu paalamenti baalimu nga bajeti eyita muli ku mpuuga muvuma mu bajeti y'emu mwe baaweera kigongo sente mwe baaweera sekandi sente mwe baaweera kadaaga sente ate ziri mu tteeka bazigaba era bajeti paalamenti eyawamu yeyagiyisa muntegedde abali ku mitimbagano kakati ababireeta batandise okuswala ne bajeti mugirabyeko ng'etambula ng'eri mu mitwe emisengeke obulungi buli muntu bamulaze mulimenya abammwe paka ddi ndabagambye okusooka mwetegerere mbannyonnyodde ensonga lwaki sijja kusayininga bw'oyogera baleekaana bw'osirika yalya ani asula enjala nze wendi nnyo ku Wankaaki awo wennyini w'okutte ssebo w'ekitiibwa Medad Lubega Sseggona akali amenvu wenjagala tutambulire ogambye nti abawalalira Mpuuga bonna bannanfuusi kubanga bajeti yawa Mpuuga akasiimo ak'emiliyoni 5 ye bajeti yemu yawa abaaliko basipiika ba paalamenti akasiimo k'emmotoka Moses Kigongo yafuna akasiimo k'emmotoka Edward Kiwanuka Sekandi n'afuna akasiimo k'emmotoka Rebecca Alitwala Kadaga n'afuna akasiimo k'emmotoka wano wenjagala okukubuuliza ekibuuzo ekisooka ku bisatu bye ŋŋenda okukubuuza ssebo w'ekitiibwa Medad Lubega Sseggona akali amenvu bw'eba bajeti yafuluma ng'erina kusiima abaaliko ate ono akyaliwo era akyali akitiivu mu buweereza yagiyingiramu atya era baba abaaliko baaweebwa ne balangirirwa nti baweereddwa lwaki ono yali omu ku baaweebwa teyalangirirwawo kubaweereddwa nti omukolo ogw'okuweerako abaaliko basipiika ba paalamenti ebirabo by'emmotoka n'Empuuga tumuweereddeko akasiimo ka miliyoni 5 oŋŋamba otya nti mu bajeti omwafulumira bali naye mwali kyokka nga bali baalangirirwa n'eggwanga ne limanya nti bannange ssente y'omuwi w'omusolo ekwatiddwamu ne ssente bweziti buli eyaliko sipiika wa paalamenti aguliddwa emmotoka naye ate ye eya Mpuuga lwaki yayitira mu nkukutu nga tetwawulirako ng'erangibwa officially ku mukolo ogwalangibwako abaaliko basipiika ba paalamenti nti baweereddwa emmotoka bwe neetegereza obulungi mu bitabo byange oba bwe neetegereza obulungi abaaliko basipiika ba paalamenti baaweebwa obusiimo bwabwe oba ebirabo byabwe eby'emmotoka ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwa Desemba omwaka gwe twakakuba amabega oguwedde ogwa 2023 ate Empuuga agenda okuteekebwako omusikasikizi w'ejjowero Ssennyonyi ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogwa January omwaka guno gwennyini gwe tulimu ogwa 2024 ekibuuzo kiri kimu abaateekateeka bajeti eyo kubanga bajeti yali yabaawummula abaateekateeka bajeti eyo baakimanyako nti Empuuga agenda kuwummuzibwa ku bwaloopu ne basalawo bamusiime lumu mu advance agenda okuwummula ng'olwedde ayina akasiimo ke mu mpale oba abateekateeka bajeti eyo bakimanyi nti okugiteekateeka si matooke kuli oba amannyo okusinika kitwala ssente nnyingi ne basalawo engeri Mpuuga gy'anaatera okuwummuzibwa baali olumanyo simanyi oba baakimanya batya bamugatte wamu ne basipiika ba paalamenti abaawummula babasiima olunaku lwe lumu oba babasiime omulundi gwe gumu baleme kwonoona ssente ya muwi wa musolo nga bateekateeka akasiimo ka Mpuuga ng'amaze okuwummuzibwa ne basalawo bamusiime lumu mu advance n'olwo luggwe omanyi bano abasajja balowooza bali mu kuyamba Mpuuga weewaawo omutima gwabwe guli mu kumuyamba naye buli lwe mugezaako okuyamba Mpuuga wallahi mwongera munnyika mu nnyanga ogwo omukuba gwe mumuweereza wansi mu nnyanga gy'atuubidde mbu mumusikayo ate gulaalidde mu bulago gye mukoma okusika mwongera kumutuga bano abasajja baatulowoozesa nti oluzungu olungi lutegeeza byabufuzi oli kasitajja n'ayogera oluzungu olungi aba amanyi ebyobufuzi naye njagala obbategeezaako si buli musawo amanyi okwogera oluzungu nti yabeera asinga okuwonya oba si buli amanyi okusoma Oluwarabu
nti yabeera asinga okumanya eby'obusiraamu oba okusomera omulwadde edduwa. Nedda, oluwalabu lulimi era si buli alumanyi nti ye mutegeevu alina okusomera abasiraamu edduwa. Si buli alumanyi nti yamanye nnyo Katonda. Kakati n'oluzungu bano lwe boogera olulungi wadde nga lulungi naye terutegeeza mbu eby'obufuzi duli mu byo. Babadde batukubye oluzungu, babadde batukubye amataayi, babadde batufuula batategeera mbu bo be bamanyi eby'obufuzi. Naye era nnyongera okukutegeeza ayina enkoko giweereze mwami Kyagulanyi. Bw'oba tosobola gimutuusaako waakiri giwenze ngiwuute ku lulwe. Naye omusajja oyo abayambye nnyo okubategeezako mwenna bannayuganda nti eby'obufuzi tebitegeeza bali, bitegeeza mmwe, bitegeeza bulamu bwammwe. Kubanga bali ababakolera decision ababagamba nti ffe twasoma nnyo, ffe twambala amataayi, decisions ze bakola tezikosa mmwe, zikosa baana bammwe kubanga abaabwe tebabajjanjabira, bammwe tebabajjanjabira. Zikosa byansoma b'abaana bammwe abasomera mu UPE kubanga abaabwe basomera mu international schools eziri private. Bikosa bujjanjabi bw'abaana bammwe. Bali abasiba amataayi abalowooza nti be balina obbategeerera, bakyala baabwe bazaalira mu international hospitals, abamu balinnya na nnyonyi, abammwe be bazaalira mu malwaliro ga gavumenti ne bafiirayo. Bali abalowooza nti be balina obbategeerera, decisions ze bakola zikosa mmwe kubanga sukaali tebamugula mmwe gye mumugula. Naye babanga bamugula mmwe gye mumugula, mmwe mubawa ssente ezimugula, mmwe ate muyina okwenoonyeza ssente ezimugula. Temukkiriza bansiba mataayi oba be mulowooza nti bantu bayivu okubategeerera. Ekibuzo ekyokubiri awo tuvuddewo. Ekibuzo ekyokubiri ssebo w'ekitiibwa Medad Lubega Sseggona akali amenvu. Bw'eba budget eyasiima Mpuuga, ye yasiima Kadaaga, ye yasiima Sekandi, ye yasiima Kigongo, ng'ebirabo temwaweebwa bifaanagana oba ng'ebirabo tebaaweebwa bifaanagana ng'ate baafulumira mu bajeti emu. Bajeti eyo osobola ogitulambululirako nti abaaliko basipiika abatesitesi ba bajeti eyo baabalaba ng'ekizibu kyabwe entambula si ssente. Kyokka nga tekyo ekizibu kya Mpuuga si ntambula kuba entambula agirina, wabula bwe tumuwa ssente ze ye n'azeekoleramu kyayagala abeera mutuufu. Era olukiiko olwo oba komiti eyo eyateekateeka bajeti eyo yayitako ku babeneficiaries bonna abaaliko basipiika ba paalamenti n'Empuuga akyali loopu, naye bategeezako ku ngeri gy'egenda okubasiimamu na biki ebiriwo ebigenda okubasiima nti owange Kadaaga, Kigongo, Sekandi naawe Empuuga mwenna muli awo, naye tulinawo ekirabo kya $5,000,000 cash n'emmotoka ng'eri wathe $5,000,000 tukuweeko ki? Nga ye Sekandi yalaba ng'ekizibu ky'entambula si ssente, mumpe ssente kuba siina ntambula. Nga ye Kigongo yalaba ng'ekizibu ky'entambula si ssente, naga mumpe emmotoka, saagala ssente kuba entambula ky'ekizibu kyange. Ng'ekizibu kya Kadaaga yali ntambula era nga yalondawo ntambula mu kifo kya ssente, ng'ekizibu kya Mpuuga teyali ntambula, zo zaali ssente era ne basalawo bamuwe ssente. Olukiiko olwo lwatuula lutegeezeko ku bagenda okusiimibwa biki bye bagenda okubasiima nabyo, era buli omu akola choice ku kiki ky'alina okutwala. Abasatu bali bonna abaaliko basipiika gundi yaabwe choice yaabwe ne yeegatta n'ebeera uniform nga yonna ekizibu kyayo ntambula, era ne babawo entambula. Nga ye Empuuga omu ekizibu kye teyali ntambula, yali mmotoka. Singa okusiima kwabwe, okusiimibwa kwabwe oba akasiimo ka Mpuuga nga kaayita mu kasiimo k'abali, baalifunye akasiimo akafaanagana. Omu teyalifunye mmotoka, teyalifunye $5,000,000, abasatu ne bafuna emmotoka. Leka kutulimba ssebo ow'ekitiibwa. Ate era ku bali abaafuna emmotoka noone yafunye $5,000 baali badde balangirirwa lumu ku olwo nti bafunye. Lwaki Mpuuga teyalangirirwa mu bafunye? Lwaki bali bokka
be balangirirwa mubafunye era lwaki bali bafuna mmotoka y'empuuga yafuna ssente ekyo kibadde kibuuzo kyakubiri tugenze ku kibuuzo ekyokusatu nakyo njagala okinnyanikule bw'okinnyanikula nga nkuviirako ddala siriddira kunyega tulaba bajeti y'emu mwoyogerera esiima abaaliko basipiika lwaki eno ku sayidi ya bwaloopu esiima y'omu ate ng'akyaliwo tesiima bonna abaaliko singa mpuuga yali mu bajeti y'emu ne basipiika abaasiimibwa mwali baddemu Morris Ogenga Latigo kuba naye yaliko leader of opposition mwali baddemu Nathan Nandala Mafali kuba naye yaliko leader of opposition mwali baddemu Philip Wafula Ogutu kubanga naye yaliko leader of opposition mwali baddemu Winnie Kiza kubanga naye yaliko leader of opposition wano wetwebuuliza nti webanga budget yali esiima baaliko ku sayidi y'abaspiika lwaki eno esiimye omu akyaliwo tesiimye bonna abaaliko lwaki eri yasiima baaliko ono yasiima eri akyaliwo tesiimye bonna abaaliko kale singa yamusiima ng'akyaliwo naye ng'esiimye bonna abaaliko kyali badde understandable twaligambye nti awo waayo oba osanga ererere basazeewo amaze naye yasiima aliwo omu si bonna be yaddira mu bigere kyokka eri gye bagamba omwavudde eno sayidi eri esiimye bonna abaaliko era akyaliwo ye tasiimiddwa ono aliwo ku sayidi eno ey'abaloopu yasiimiddwa ng'akyaliwo abaaliko Bogenga Latigo Nathan Nandala Mafali Wafula Ogutu Winnie Kiza bo tebaweereddwa mpuuga yaweereddwa ng'akyaliwo mukkirize mbavume n'ekivumo kikino mwakwenya bannange mweyambudde nnyo bannange munaabuuse nnyo ab'ebitiibwa ebibuuzo bibadde bisatu osobola bitwanikula akyaliko lwaki asiimibwa mu baaliko ekyo kimu lwaki abaaliko bwe baali balangirirwa nti bafunye ono ye teyafuna lwaki akasiima kwe kaafulumira ng'ono akyaliko naye yafunira mu baaliko lwaki abaaliko sayidi eri basiimwa na mmotoka lwaki ono yasiimwa na kaashi era lwaki abaaliko sayidi eri basiimibwa bonna lwaki ono asiimiddwa yekka ng'akyaliwo mulekeraawo tuwuddisa mulekeraawo tuwuddisa guno omulembe mulabufu nnyo guno omulembe mutegeevu nnyo ate okuva lwe twakitegeera nti politics ategeeza ffe bannayuganda situgenda kuddamu kukkiriza nsiba mataayi yenna okutwerimbiikirizaamu nga yeefuula tutegeerera ng'ate decisions zaakola zinyigiriza ffe abawejjere bawejjere bannange ensonga tuzeekwatiremu kyova olaba emakindi eyo ewali Alani Ssewanyana tuleetayo David Musiri nze kandidenti wange gwe ate munnange bano abamu balowooza nti ffe tetutegeera ffe tulina kuyigganga tetulina kulya tuli balungi mirimu tuli babi kulya nedda tubakooyo okututegeera temumanyi bizibu byaffe temumanyi nnaku yaffe bawejjere bannange kale bwe kiba kyetaagisa kuwawula mpapula muwawule empapula mujje obufu obwo mu butwale kubanga mmwe mutegeera abawejjere be nabo baseggona baava ku yunivasite bampuuga baava ku yunivasite nga bafunirawo bifo tebamanyi tekitegeeza kugenda mu ddwaliro n'otasangayo ddagala omwana wo n'akufaako tebamanyi tekitegeeza kunoonya fiizi mu bugubi tebamanyi kyekitegeeza mwana muto kukaaba kubanga ye omwana omuto tomunyumiza naye ng'ewaka tewaliiwo sukaali tebamanyi kyekitegeeza kutwala mu ddwaliro omukyala azaale abasawo ne bagaana okumukolako abo b'oyagala bakutegeerere ensonga kaakano mu kaseera kano tugenda zeekwatiramu ogambye nti bano abali ku mpuuga abavuma muleke bannange ku misyuzinga bigambo
Mpuuga bw'aba avumwa ye kennyini kye kivumo ekiri mu kumuvuma oba ye kennyini yeevuma kubanga bwe tuba nga tuvuma Mpuuga ekivumo kyaffe kirindi ebitaano wajjayo byaki bakusiima batya nga bakwebaza ki ani oyo gw'okuba emiggo n'aseka busesi kasiimo kyaka kakuweebwa akakwebaza gw'ovuganya okumuvuganya obulungi tewali kivumo kyonna kyali kivumiddwa Mpuuga tekiriyo bwe kiba nga kivumo ekyokumugamba ku miliyoni 5 then ate wa mukisa nnyo kubanga fe ababbi emutundwe twabookyanga bookya kasaawe ye bw'aba avuma buvumwa wa mukisa nnyo ng'aliibwengo kubanga eyo yonna gye nnakulira ababbi twayokyanga bookye bw'aba Mpuuga nga ye ali mu kuvumwa wa mukisa nnyo kubanga omubbi nga abatuuze bamwetoolodde bali mu mukuba abatawulira bamuvuma ndi kibbigwe aba awulira bamukuba kati Mpuuga bw'aba ayambiddwa ng'avuma muvumwa mwebazi Mukama Katonda mu mwebazi kuba ekibonerezo ekimusaana kyakwokyebwa bipiira nze yeekolera itongo musiibye bulungi wano mu byafaayo bya Buganda emyaka 8 mu byafaayo ebimanyiddwa tewabangawo ntiisa wano mu Buganda ng'entiisa eriwo olwaleero ey'okuwamba abaana baffe. Mutima gwange nze nnemerawo siva ku kkubo mbeerawo paka niwe bakuba amasasi nze sivaawo. You have been killing, you are now going to die. Your only way is to surrender. Even this looking for you, because in the looking we may get you and you don't get out. But if you surrender for us, we never kill. Museveni ne government yammwe n'ebitongole by'okwenda mulekerawo okukonda eddiini ya Katonda y'Abayisiraamu nga mugifuule y'Abatuttu. Aba NRM abali mu bitundu mubaamu be baalonda nga bakutambulirako. Amampaati mpulira okwessaawo okwewulira essajja n'okwerowooza kw'obutegevu bw'olubeerera si engeri gye tulonda wabula ekikulu ekugjawo Museveni tutereeze demokrasiya. The social media apparatus has been saying that Museveni is dead. Ati abagati Uganda etudde ku Museveni wali yekugamba yagitendekawo yasangawo isanga era jajjira ki ajajirekawo Sotuna kyogenda kugamba bantu kati nga tuvudde bwe bagamba nti musabire eggwanga Uganda mwe njagala mumpulirize bulungi bw'oba omanyi nti oli businesswoman ng'oli mu Uganda, more especially mu Buganda. Bw'oba omanyi ng'oli politician ng'oli mu Buganda, ng'oli munnauganda. Bw'oba omanyi nti oli minister mu gavumenti oba ng'oli munnamagye ng'olina endowooza ey'okukyusa obuyinza, wuliriza bulungi tutandise video kati. Kavudde kwanjula katandise. Information mbawa ya bwerere, security mbawa za bwerere, ebyokwenda bya bwerere. Abatawulidde nze tebinkwatako. It's none of my business as long as I've warned you. If you get killed, I'm not responsible about your stupidness. All right. Bobango ku biti byemmenye nga muogwa mpuliriza bulungi. Ebitongole omuli Chieftains of Military Intelligence, that is CMY, omuli ekitongole the Internal Security Organization, that is ISO, omuli CID Crime Intelligence, ekikulu